gwe batwa mu rehab ngayogera ebitakwatagana naatandisa okurecoveringa. By the way, abantu ng'olina omuntu alina problem ya addiction, mubatwaleyo, mubatwale omulabe baamutwalira. Neno nombabuleko kimu buno bino bwewaza nno mwandibadde nga mutwala obudde ne mwebaza Katonda ne mubukuuma bulungi. Munnaku bbiri oba ofaanana nga jjajjaawo. Bannange. Obulwadde oba lwaki bukaddiya? Buzza obuto ne bukaddiya, kisinziira wonna ye bukwatidde. Naye bannange ggwe nno, bannange omuntu towanikanga na stayiro, feyi yali muyine nga sheds mu budde. Alirabisa pisi nga weddeyo naye ng'alina okkuba ekikumba. Nega wala watayina kugwa kati piso gwayo gwayo bichi. Aja gwayo bugwe kati. You know fay before. Fay after. Fay ya sokera dala gwe batu gwe twa oderinga. Ne gwe twa mane tufuna. Ne batu wono. So binamira nando tubide tano ransonga kubala goma abantu bana abala bitukola. Examples muzilina. Yeah. Kubanga zibaddewo. Oyinza okulaba kufaananyi bwa Jackie because she's proud obulamu bwe yayitamu ne bwalimu kati oyinza okulaba ku cutikaye gwe twalina gwe twasooka okufuna gwe twafuna wakati awo ne gwe tulina kati tukulaze ku bifaananyi bya Fay nti saagala mulowooze nti nno obulamu bwawukana ffe n'obulamu busigala bwe buki kati singa enkwata etandika okunanaagira busobola okukutabukako naye mukama mulungi atandisa okurecoveringa so tiimu ya famiry n'abaaliwo ku lw'obulamu bw'omwana oyo mwebale nnyo mwebalire ddala so kumpenga awo obujulizi Which is the prayer, eh? Mega Makaleva Katonda. Kubani mulamu because of him. To make it short, the bad day I was almost going to die. When I was singer, I don't think ever singer one of us singer is too sure. Now I was using drugs, I think was a drugs. I'm 29 years old. Now by the time actually bad rehab for 6 months. But then, because it's a drug, still no one was in a crystal bed. But then, I love God since childhood. I studied here to a monastery. They know that it was the best thing. I want to thank my sister. Ebisinga abantu wabiranga atandisa okuva ku mubale kabulesi ne bagenda naye obulamu bwe kyasobola okudda azonga azokkiriza n'ekyokubiri nga famiry naye esazeewo okubeererawo omuntu so Fay tukuyozaayoza fuba okulaba nga todda kyewava kubanga ndowooza gwe ayinza okusinga okunnyonnyola ebiriyo okusinga naffe ababiraba obulabi betukoma okubiraba bulabi ne tuyinza obutasobola kubinnyonnyola bulungi. Kakati ku Saturday yali birthday ya Namulondo no waffe. Oh, Eve.